Wanyumye nsaba munda g'amaanyi neerabiza agazibu gali totyanga okubonabona kuba sikufa lowooza Lazaalo mu bunaku bwe eyali mbuwejjere nga talina ssuubi tenakwerikeera ne musesema kale yalabirawo ng'eyayitwa ng'omwolo atuuse mbitibwa ne musesema kale yalabirawo ng'eyayitwa ng'omwolo atuuse mbitibwa bitavujjana kati atudde ku ddyo linnyini ndese bwena. Ebintu bingi ebireeta empalana mu bantu era nga muno mulimu ssente, emirimu, omwami, omukyala. Bwe tutyo nno n'omugenyi waffe weekend eyaggwa Alhaji Abdallah Nasur mu nsonga ze yatuwa ezimu ezaamutuusa mu nkomyo zaali zimu ku ebyo ebinokoddwayo waggulu era nga yagamba nti ensonga ezo zaava ku mpalana za mukyala ze zaamutuusa mu nkomyo. Bwe tutyo nno we twawunzika programu yaffe Gonsinze weekend eyaggwa wano ku Bukedde TV2 nange Namwanga Margaret na leero mu kitundu kyaffe ekyokubiri nkomezaawo omugenyi waffe y'omu Alhaji Abdallah Nasur ng'ayongera okututotolera ate obulamu bw'ekkomera yabusanga atya era biki bye yayigira mu kkomera yabange yavaayo biseera bya ddi era kati waali akola mulimo ki ogumubeezaawo n'amaka ge. Sijja balwisaayo lubaale w'omulamu tasamirirwa mulina wano kamubawe tusobole okuba nti tweyongera maaso ne programu yaffe Gonsinze. Olabye ensi eno omunyazi Mungu bw'agenda okutonda omuntu agendera mu programu engeri gyakolamu onomalamu okameka naye nga oteeka okubeera nga oli mukkiriza n'embeera yonna ate oteeka okubeera n'obugumiikiriza mu mbeera yonna bw'oli musanyufu ezo naye bw'obeera nga oli musanyufu dyengera Katonda gyakukolera bubaki bw'onoosanga atemu nga webeera nga ekaawa nga kwinini yonna oteeka okubeera nga mukuba emunyazi Mungu embeera eyo naye yagikyusizza wali okubeera mu kkomera Munyazi Mungu ayinza okuteeka nga abaduuli bo bali bangi akutadde wali okuziiza abalabe batuke ku ggwe ezo zonna ziri mu kulwana. Tubuulireko ko obulamu bw'ekkomera abasinga babeera ebweru tumanyi kiri mu makomera abatwali bavayo balina kibayizeeyo kuba basomerayo babeera nga bafunirayo amadiguli kati bwenga muli ebbanga lyamalayo kiki kyewenyumiriza okumala ebbanga lyamalayo ati komera education tolooza nti ekintu kimu bwe otukwata kitabo n'ogisoma knowledge oyinza okufunayo ekintu ekirungi mu komera ng'olina friends abalungi nemubeera nga mudiscussinga issues political issues mbeera ngeri ekubeera mu komera abakomera abaserikale b'okkomera bayagala ki tebayagala ki mbeera ezo zonna otera okugenda nazo ate oyinza kutuuka mu kkomera n'ofuna abavudde bweru nga banywibwa enjala oba kikiki abo nabo ojja kubwewala ojja kubwewala tujja kunywa kubanga eno naye bwekuyigiriza okunywa naye ezo naye education kubanga education eyinza okulaga ekintu ekirungi ate eyinza okulaga ekintu ekibi naye mu kkomera bw'oyingira kkomera abasirikale ba kkomera tebakuddeko musango bo bali babeera mu kkomera ng'abakeeteeka bakwaniriza mu buli ngeri ne bakuteeka mu kkomera bali bakukuuma anytime bagala kujjayo obagenda bagamba nti ono agenda mu kooti gawe winingiri bakutwala mu kooti oba bagamba nti bakusubulire mu kooti bona bajjayo empingu zaabwe bagabusamaleku ogende emirembe tubadde mutawala omusibe naye ate abasibe luusi bayinza okwalanagana n'abasibe n'abasirikale kubanga ye musirikale wakkomera embeera zaabwe bazisomye busomi kati nga nnyumba eri bw'ozituulako nnyo nga musirikale ajja kubuuza nti bazimbye bubi kubanga engeri gy'olabamu nankana eno ennyumba eno oluusi bazimbyemu bubi oba oluusi oyinza okulowooza nti ennyumba eno bwenkola exercise yinza okuzibuuka n'engenda so tebagala yinza okubuukawula n'engenda nga nyimpi
olaba awali ensobi gy'oyagala kuyitira bwe yeetajakkiriza obeera nga bulisawo tuna nyumba eno nogitunawukinesyayo engeri gy'oyinza okubuukamu eyo tebagyagala begoba mututoka apa ngaovaayo kubanga tebaagala otunule nnyo ate mulinga oyiiya ebbanga bwe wamala mukomera okukomawo wasanga amakaago gafaanana gatya abantu basinga bavaayo abakyala baba batutteko abaana basaasaanya mu mbeera ebi omukyala wamusanga akyaliwo omukyala gyowulire mukyala afuna abamukyalira ekyolire kyeba bamuyita mukyala ate ogende mukomera oba ogenda okukola mu ofiisi mukyala wo oyinza kumulekera mmere naye waliwo mmere emukakasa nti mukyala tomulekedde so omuntu yena ayinza kujjawo namugonzabonza komera bwoyinza okuzitereeza ate gwoyinza okukamuwaza okukomera komera bwebagamba nti muyingire munda bulijjo oteeka okutegera nti si musirikale akugamba nti yingira munda oteeka okumanyira esawa yokukomera bakuleese mukomera kubeera munda mulumuyo oba okukola ekintu kyolekyo oyinza okusomamu kitabo kyo oyinza okubeera nga mwogero byammwe byonna mukomera naye musirikale ajja kubeera musanyufu nnyo bwabawulira nti muyingire munda gwosookayo awo tolina mutawala naye mulimu gwonna gwayagala bwakugulira ngaogenda okola tobuuka ku b ngaagamba nga ogamba b notuka mu c ate nobuuka mu d kyakubuulira kyogenderako naye ajja kuwa respect yo naawe omuwa respect yo naye generally abasirikale ba prison baleberera nnyo abantu eva kumpisayo naye bo the innocent tebamanyi ebikwatagana musango gwo oba ekituufu oba si kituufu that's not their business yabo bakutwala mu kooti sumululu agende tomusumulula kugenda ali musibe until they say it's a high time let him go ajogeddeko ku kaseera ak'omukomera munda lwakuyingirira wafunawo embeera yonna ekutwazaako mu kakomera okugunju kagundi kaseera ate singa bagamba nti muyingire bansanga nga ndi munda bananze ate banamutwala mu seero naye seera eyo naye abantu bonna basula mu seero naye seera gye bagamba yekomera a cell prison within prison ate neeruma nnyo okusinga ere gyobeera n'abantu kati isolation ezo kubanga olina manyi oba oli mulabe ne bakusiba mu kisenge kimu akatono ne bakona eddoozi emmere akatono awo ng'olaba nti n'obireka ebyo byekulwanagana na banno mutegeragane bulungi then you'll be at large naye mukomera eyagala mpisa kubanga wano bweru ovumye mama ovumye tatawo ovumye RC ovumye RDC ovumye Gomore Chief abali bweru wano omaze kubavuma bulungi ne bakutegeere mu kuvuma bwena nade kuvuma tokutwala wali togenda kuvuma musirikale ntusigale musiru obobo kubanga teyimwe ensonga ekututero tabimanyi so empieces bagenda nga bazitereeza mu ngeri yakulya mu ngeri yakusula omusero naye singa tolina ekintu ekyo kyonna ojja kubeera nga oli bulungi mukomera peacefully nga tewali muntu ayinza okusiba mu kitaseera tolooza nti abantu abasibe abali mukomere bona bano bajingirira awo 95% bajingirira mukyalo wano bayinza okujingirira oba omuntu yena atakwagala ayinza kujingirira nti ono tumukute akoze bwoti abantu ne beeyunga nga bataano ne bakuteekako omusango ne batuuka mu kooti ne waggulu naye nga si eyo abantu abali mu kkomera abantu bateeka nnyo okubagendereza kubanga singa osibye omuntu bwere nga takoze ekintu ekyo kyakoze bw'abeera awo ng'abeera akusabira entaana eno gyobadde osibye ng'ogenda kudigwamu kubanga omusibye abantu bewane bafuna tabu tebagenda kusoma tebagenda okufuna byebabadde bafuna
bw'abeera mu dduwa ng'asabira ggwe ono omusajja atadde ku musango nga sikoze ekita ekyo mungu saasira musajja ono kinnya ekyasimye yasooka yaggwemu mu kiseera kyamini gavumenti bagijjako abakazi bagamba nti nga naye nakukwanya naye ate ono yalepinga yankwata n'amaanyi nga muzadde abakazi abaana babiri ithululepinga ati fitina tomanyi nti fitina ewunya fitina ewunya ye muzigo guno gyemusiiga gyetuyita fitina kale muzigo guno ngeri gyosiizemu ng'ewunya bulungi it attracts me bwewunya bubi ng'asesema ng'anamuta muzigo ono ate kyasiize nkyamu so abantu bebateeka mu gundi abakazi bagamba nti ono yarepinga naye ogenda okulaba mwazadde abaana bameka basatu sinurepinga naye bwogende mu kooti nga bagamba nti empisi zaabwe badde barepinga abakazi bawala naye mwana nanzala nange abaana basatu sebu naawe nogamba nti murepinga kiba kizibu so abadiini bonna bagende nga barepinga mwene esatu ng'olinda nasula lyakurepinga olabe mateeka ago tegenda naawe tegendagana naawe ng'ogamba nti wayiwula ajja kandi ekwete n'ate n'obeera awo oninze luso epointi yabo gye tunasiisinkanira gy'ofuuse reping center oba weekwese kati tubudde mukomera nkuleetedde omwana w'owuyo ate oli naye n'aleeta mwana w'owuyo ate kati wano maka gange wano bagifuuse nga abakazi abasajja mulinganda ame abamagye ga mini bonna abazaala n'abawala abazaala n'abawala mugundi onajja nti munagezize mwana ono muleese kitaawe abadde bamuyita John kati olozaliddawo nti ayinza okubeera engulu eyo oba engulu eyowa engulu oba kati bayagala musajja ono ali luddawa ate musajja yakuleepinga kati olozali luddawo ati yanyuse oba yafudde so ebigambo bikwatagana ne laavu bwetyo bwe bayogera omwana muwala ayinza ogamba nti muzeeyo oli musajja amukwata n'amaanyi muzeeyi n'agamba nti akamutwale mukomera oba oyo musango gye namuteekako nti omwana wange yamukwatira mpaka n'azaala naye omwana asooka ate yakubiri naye yakubira n'ogamba goteekamu mumanyawo okusooka nakuleepinga ate yakubiri ekuwomedde n'okomawo leepinga ewooma aya mu Qur'ani Mwenyezi Mungu agambye ayinza okutwala ng'oli ku buzibu n'akuteeka wakati w'ekisengenge kyuma n'akuteekamu walinga keegi gy'olaba ezo ensolo bw'ogenda mu zoo n'akuteeka wali naye gwe oluusi oyinza okubanga ate nakiki abalabe bo abakuteekako bigambo basako baveewo bonna olwokuofune emirembe bo bayinza okugamba ne bakutadde wali ate buzibu buno buyinza okugenda gye bali so ayene tubeera bagumivu tubeera nga tulinyinyweddeko ngambe nti bende birungi kambeera wano naye gwolowooza nti gwe luusi wabba emmotoka yange walutiza ebintu byange ejja kukyusa ebintu bino byonna bijja kubikwata gwe Mwenyezi Mungu taleezamanya tali enkuzi agamba nti wemutaddeko kino kankuteekeko kino so omuntu bwabeera omusiraamu aya eyo yonna agikwata mu mutwe ate abeera ng'asaba Mwenyezi Mungu salawo mazima saagala kunsonyiwa nga bwe basiba wali muntu yasooka kujja kundaba yali Kardinal Emmanuel Nsumuga mukwano gwange nfiira bulamu yagamba nti njagala kulaba Nasulu kulaba Nasulu okukola wa kizibu n'agamba
kati tukole tutya soko gwe n'olambula bw'amala kulambula komera yonna n'ajja mu ofisi ye osi n'atuula wansi bamuleetedde ekitabo yakuteeka omukono ti abasibe bonna amaze kubalaba n'embeera zaabwe ateekako omukono nagamba sijja kuteekako omukono nasuubisira bakumulaba nsooke mulabe ntegere nti komera eteeredde kubanga siyinza kuteekako gundi omuntu yonna agenda kusembera ku enemeeza bagitaniwe ng'agenda kulya eri kagundi byonna abubulidde faaza nti nyolokose ndi muntu mulungi faaza n'abekakasa n'abamu tekateryako toyiza kujjano ku gundi wano ne bakuteekako butiisi ne bagamba tekale aho olimugenda kwata omulamu kyetwengere maaso nemozira nasolo abagulidde nti omuntu ne bw'obanga oli luddawa empisa kyekisuubizo ekisookera ddala nti era empisa kintu kyamaanyi nnyo mu kkomera kikwongezaako obulemu kati omulimu kutunene wekomyewo nsaba munda g'amaanyi neerabiza gazibugali totyanga okubonaabona kuba sikufa lowooza Laazaalo mu bunaku bwe eyali mbuwejjere nga talina ssuubi tenakwerikeera ne musesema kale yalabirawo ng'eyayitwa ng'omwolo atuuse